Grace Khan nali musinkanyeko era mbadde mulaba naye nga bulijjo simwetegereza nga kimala nti mukazi mulungi ekyenkana mbadde simwetegereza nga kimala nti mukazi mulungi ekyenkana ddala soko omutuwaniremu tulyoke tugende ku posteri gye wakoze Grace Khan oli mukyala mulungi nze natunuulidde ekifaananyi kyo okumala eddakiika zaabadde nga asatu omutima nempya nga gwagala okusitoopinga okkuba neŋŋamba ye lwaki nkola ki lwaki ndwa lwaki soogera kuba nja kuwaawo okwogera ate bagene bamutwala bankwatemumanyi nti mukyala wa mukulu mukyala wa mukulani nsoma okusinziira nze byendaba takyali mukyala kubanga nange nasinziira ku posite ena gye yakola awo n'agamba ebyomukwana akoze ki omusajja amuguddeko neŋŋamba lwaki ekyana kino sikyetwala ninkikwata bulungi munkwata entuufu esaanomuk biki byolaba ebisinga okukuba ku Grace Khan ono ekisooka kakyala kalungi nnyo ekyokubiri bwayagalaayagala yes bwayagalaayagala ate nga ffe abasajja mukimanyi twagala nnyo okutwagala so njagala okukuuga omukwano guli olugino gwendishiwantenaulabamugulimugrasikan gwenjagala mwangu wakusanga oba kusinkana ku miitinga nemwogera kuba oli muyimbi naye muyimbi lwaki tuba musinkanye n'omugamba mbuntu dani okukola post okumusinkana mugambe mbuntu omanyi bwe mubanga mubadde mumanyiganye si mukwano gwange nnyo naye nga tumanyiganye omuntu ayinza okukutwala nti osaaga okitegeera ensonga lwaki nayagadde nsooke nkiyiseewo nga ndi wala naye katugenda okutuuka okusinkagana nga mbana akamusetingako liiso manya bwente eriiso nga mpaka simanyi bagamba omukyalo oyo muzibu balina nebyakozesa abamu bwe bagamba osuubira omumaintaininga otya obuzibu bwenze sibufuddeeko nze kyemanya awali omukwano buli kimu kisoboka nze mwagalako kimu mukwano bwanakkiriza nampa omukwano ogwo ebisigadde nja kubitereza mpolampola totuuse kumutwala ate omala omugye mu ndongo nga tulaba alina n'ekivvulu tulaba abayimbi abasinga kabi bamuwasa ng'ava mu ndongo anti ekirungi ekiri ku ye nti agenda kutwalibwa omuyimbi munne kati nze omulimu ngumanyi n'ekyokukola nkimanyi n'engeri y'okukwatamu omukazi nga muyimbi munnange nkimanyi so Grace Khan mbadde nsaba mukwano kkiriza bino byendimu si byakusaaga nkwagala bya ddala nagenze okwetegereza nga gwe mukyala gwempiira gwenjagala of course nkimanyi kino badde tokimanyiiko naye mbadde nsaba ntunulaamu ensonga yange giwe eggumba manya ensonga yange erimu eggumba giwe ensonga tulabe tutandikira omwegombedde ebbanga ki ebbanga liwoze naye nga soogera nali ninza ebintu byabwe ne prinsomaali n'abalala awo bembadde ndaba bisooke bigira ate muleme egamba nti nze nakola ki natabula okitegeera naye kasita nalabye nga akalembereza kazzeewo neŋŋamba ino esaawa entuufu nkoleki numbe era nalumbye basero teri kuzikiza bwe yalabye posita eno wamuwulizaako alina kyeyakuzeemu oba posita yagirabye ndi shuwa naye ekyasinze okunnuma kwe kuŋŋamba nti thanks bro yakuyise bro yampise bro nekikuluma kyankubye wala nnyonyonyonyo yandikuyisaanise amangu ago ku sipiidi gy'oliko wakiri yanditaddeko kamukwano kuba kamukwano abantu bayinza obutakalaba nnyo nti oba ayanguye okukkiriza naye akabulo kankubye wala kyekyasinza okukuluma Grace Khan bwe yalabye posti gye wakoze posti Grace Khan olwagirabye bw'ati nadde naakagitikayo ndowooza eddakiika zaabadde nga asatu nzijja ncekinga ku posti nesangako thanks bro nempulira ennaku nga ennuma Grace Khan wannumiza mukwano eggulo era mbadde nsaba gy'oli wekube mu mutima toddamu kumpita bro at least bw'olaba intervyu ena akyuseemu kyusamu mukwano bwe nsaba kale kagambo kikaba atandikirako kuyita ngu ogyeko ekya bro kuba ogambye wakabye n'okukaaba ampiteko beb ampiteko beb akojagiro kagumiikiri nja kuwulira bulungi nnyo onooba toyanguye kuba ye byakamugwa mu matu byakamugwa mu matu wegomba era anti munaye ndi mukuyita mu bwangu baleme muntu alako mpita mu bwangu baleme muntu alako kuba mukazi mulungi okay nemwetegereze ebifaananyi bya Grace Khan ennaku zino tubiraba
Abakazi balina akalombolombo kaabwe ak'okwetegereza gwe oyagala kwetegereza ebbanga ki ku bwangu bw'oliko. Mbadde nsaba talinda kunneetegereza paka mbyenda. Jessica nakkiririzeewo. Nze mulage kye bayita omukwano. Kubanga kyemmanyi omu ku bakazi abasinga okwagala kye bayita omukwano. Jessica nkkiriza nkuba omukwano. Oyagala just byakibatu oba n'okukyala tusuubire omukolo mbaga kukyala. Oyinza okuba ssebo oli ku kibatu. Omukwano ogwange mupya nnyo. Gwe nnina gwe ngenda okumuwa. Actually mugwanga gwakatuuka era nzenze kaagulina. Banaye abavubuka. Weewaawo. Olowooza twali myaka gye gimu oba muto ku gwe sikuba mulaba mukyala akuliridde wa kitiibwa. Ate tulaba oli muvubuka muto. Olowooza tobuukidde mukulu wo? Sikubuukira mukulu wange. Just abawala bakula mangu. Nnyo myaka tuli mu gye gimu. Kugamba kikyali kito nakyo? Ekyana kito. Oli mwetegefu omuzzaamu omusaayi? Okumuzzaamu omusaayi ate kakati bwe bazzaamu omusaayi babeera bakadde si bwe kiri kasikandi si mukadde kyana kirungi kitoototo kikubigulira n'owulira ng'ofa banaye kalina smile wanna mugende mucekinga ebifaananyi ebirala Uganda mugende mucekinga ebifaananyi bya Breskan kase kanowulira ng'omutima gukola guti omukoo w'ensonga waayogeddeko naye omukoo w'ensonga y'omumanyi nze mumanyi omukoo gwe mmanyi nze gwe ngenda okutuukirira yani oyo era yenule mwanje sewe gwe mukoo gwe mmanyi enkoko ogimusanzaawa njagala aŋŋambe waayagala wonna musanzeeyo enkoko era mukoo mbadde nsaba kuba gwe tumanyiganye bulungi nnyo okusinga ku Breskan gwe tumanyiganye mbadde nsaba nteerayo ekigambo esebu nteerayo ekigambo ebintu bino bisobole okunnyanguyira. Okay, financially go imiriddo kya kuba kati oyo omukyala alina erinnya serebu teyetaaga kgenda ate mu mutwale mu muzigo. Nange ndi serebu munne kati bwensula wajja okusula kye tulyako kyajja okulya kubanga ndi serebu naye serebu so abaserebu bye balya nange bye nkola kye. Kyala oyo yakoowa osula mu makindi essebu? Yakoowa osula mu makindi. Nedda makindi sijja musuza mu makindi. Tomuzza mu makindi mu yava. Makindi tubeerayo nga tupamba na ndongo. Okitegeera nii ndongo tujja kuba kasatu kaanya bwetuti waŋŋamba nti tudde wano wetugenda okudda so obufunda bw'ensaawa tewali buzibu ssente ozirina tewali buzibu tujja kubaawo bulungi nnyo bulungi nnyo nnyo singa omulamwa gw'oliko era temujja kuddamu kumuwulira nga akola ki ayagayaga nti oba mukwano simanya byakoze bitya oliredde okubeera naye n'omwana we ye bulungi nnyo oli mwetegefu okukola emirimu okole mirimu gitya? Anti okimanyi nti okwagala kusinga emyaka olina okukola emirimu. Naye linda mukuba naye Grace muleme mukuza nnyo. Tulaba mukubuko kugwesebo. Onaayoza ebintu. N'okusala obutungulu n'ennyaanya. Grace. Engoye za weekend ozooza. No, Grace ali myaka ndowooza. Olooza kisusa abiri mu mukaaga. Ekigisusa. Waba kusinga ekinene n'akusinga emyaka emeka? Alikiri myaka nga abiri mu esatu. Okitegeera nga abiri mu esatu okitegeera kibebi okitegeera so temukiteekayo nnyo eyo laavu ejja kuba yakuyambaganako naye owaayo olowooza laavu tekuzibye maaso ng'abantu bwe bagamba laavu tulabanga ekuzibye amaasobanga laavu yenzibye amaaso nsaba gasigale nga mazibe sigale nga ndabanga bwe ndaba kuba ebintu ndaba byonna buli lwe mutunu yampuliranga kyekyo. Alinga mu abiri mu esatu okitegeera musingako era mbadde sisobola kulonda mukazi gwe ansingako ate nga n'abiri mu esatu onkubye akamba nti ayinza okuba tannagiweza agiweza gujja kisobola kuba nti tekinaba nagiweza nze nkubuulira bwekityo nnaku nga bbiri ku ssatu gwe nga gwe tolinaayo ku bumaama kuba mwe baserebu temubeeraawo oyinza otwala omwana w'abandi ne bamussa amacupa no kakati bamaama bali oyo njagala okubategeeza nti njagala gwesikaani era mundeke mwagale mundeke omwana w'abandi mulage kyebaomuhabat era ntegeera asooka ndeke njagale gwesikaani mukkirize nti omwana ayagadde munne
Okay. Nga tuwumbawumba abantu balabye ng'owandiise oluzungu olutagambika. Era abasinga ne beebuuza nammwe ababandi mumanyi okuwandiika oluzungu. Ani yakuyambyeko? Jovan Luzinda and okunyamba ku kiku okuwandiika kiwandiiko kyekyo ekisabo gwesikani kwaga. Ate kaakati musanji wakuyambeko. Jovan Luzinda musanji wo? Mwetembimanyi nti baaliko. Tubuulire. Mabega eyo naye byaggwawo. Okyegere kati ate Jovan atanyambeko okutwala eyali omunyinkini we. Ani yakuwandiikidde? Era kyemmanyi ateeka okubanga munyiivu gy'ali. Waba atudde ku lyato ne Papa Ronald Mayinja. Papa Ronald Mayinja nanyambako. Naga mutaba ni kusende sendere. Bantu bebuuza oluzungu olwo no olwo. Wabadde lugumu. Anedda oluzungu nze nalweyiriza. Ndi musajja muyivu bannange. Bw'oba mukwano oluzungu oba olutegeera bulungi ssebo. Kakati munnaye anti byebimu ku biraga nti gw'oyagala okwagala ojja muyiiriza. Bw'obanga tosobola yadde kuyiiya bugambo bumusenda senda. Oroba ddala oba onoomuyiyiza otya okitegeera mugana wange so akokeekamu ku bubonero era omukazi ali eyo njagala kugamba nti omusajja bw'aba amala gakuwandiikira bigambo gambo bya bulijjo ke kabonero akalaga nti si musajja muyiiya si mutetenkanyi alina okufuba alina okulowooza okitegeera omanye nti agenda kufaako ebyadda oke nga tuwumbawumba wana gwesikaani mu bugambo butaano mu luzungu obugambo butaano mu luzungu butaano mu luzungu nga bumuwana Grace, you are the queen of my own heart. And like I said in my previous post, when I think about you, my heart almost stops pumping. You know, I don't want to have my heart stopping. That is why I'm trying to say. That is why I'm running so fast to have, as in to save my heart from stopping to pump. So please, do me a favor. By the way, when I did some comments, I'm going to go to the concert. Kyemugamba Grace bw'ayagala alaluka bw'atyo n'akasente n'akagaba gonna. Ate oyinza omusuula mu mukwano tulabe bangi oli n'amusuula mu mukwano n'agenda n'essente zonna. Kye bakola Judith babiri. Bwe namusuula mu mukwano n'azimpa nakyo si kibi. Aba awadde gwakola ki? Gwayagala. Bannanga abali eyo ng'olina gw'oyagala mugabane. Waliwo wano mu comment section agambye nti ng'olabika okuba love nigga. Okuba love nigga ntya? Okubanga ndi kibina kyendi kenzo ekyaba semyekozo apaana ate semyekozo tavaayo mu kamera bwati n'ayogera bw'ayagala ekitegeeza siri semyekozo ndi serious ekyana ekyo nkyagala nga tumaliriza obubaka bwe obusembayo obubaka bwange obusembayo n'abawagizi bo abawagizi bange mbadde mbasaba munneegatteko era munsabire mukole olutalo tulumbe paka Grace kan wagenda okutukiriza. Kyembadde nsaba abawagizi bange munneegatteko nze Hilat. Akatalekeka singa taakwanukule mu budde bw'oyagaliramu ogenda kuzzaako kyo n'ogenda ku poliisi ogenda wa. Yanyanukudde dda naye ekyannumye yaŋŋambye thanks bro. Naye njagala akomu ng'agamba thanks sweetheart. Weyagaliza nokuna kuna. Tukujeeko engalo. Tugire omuzannyo gwa abawagizi bange paka lwe banaatuwaaka sweetheart. Muyitire ku bawagizi bagende bamuwagire. Bannaye mbasaba Grace Khan alina concert era we ebiseera bwe bituuka bwe biti mujje muwagire sweetheart wange. Bajja babawagire. Mujje mutuwagire. Muwagire nga mumanyi nti nange mumpagiriramu. Okitegeera? Kuba ekyana kigenda kutukkiriza. Okitegeera? Tuba kinaatukkiriza tunaalya ki. Mujje tusooke tukiwagire mu concert. Okitegeera? Ate bwe kinajjayo nange mumaaso eyo nditeekayo mujje muwagire ataana aba sweetheart wa Grace Khan. Okitegeera?